Mugencha lero, umeme bajirangide Lord Mayor acharuloja government Eyungudde je. Polisi mu Kampala etandise okunoonyereza ekituufu ekyavuddeko akabenje dekabusa akagudde mahaga Lord Mayor wa Kampala Salongi Elias Lukwago mmotoka ekika kya Subaru namba UAJ Lusanvu Munyake bwe yakonye ekikomera neyitamu mu geeti yoga yoga ku mulyango guyingira mu nnyumba ye. Mu kabenje kano mmotoka eno yatomedde empagi ennene waniridde ekisasi ky'ennyumba ya Lord Mayor era omukyala ategera ekiseeke lya Mariam eyabadde mu mmotoka eyo yakoseddwa nnyo kwe kuddusibwa mu ddwaliro okujjanjabwa. Omugoba wa mmotoka eyo Fred Kiweewa yakwatiddwa ayambeko poliisi mu kunoonyereza. Lord Mayor mu kwogerako ne kyabbasa enkya leero nate agambye nti bakyali mu kutya okutagambika era beebuuza engeri akabenje kano gye kaaguddewo. Kyokka n'anenya poliisi olw'okwagala okutwala mmotoka eyakonye ekikomera kye mu ngeri gy'ayiseeyo okupapirira. Kino kitiisa era kyewuunyisa bw'olaba engeri ewaka wano wewakulamu n'engeri emmotoka gye yayingiddemu wano kwegamba bikuleeta okutya n'ogaa kiki ekikirimu kiki ekiri emabega wa kino n'embeera ya poliisi okulemerako okwagala okutwala emmotoka bangu nga tebannaba kunoonyereza. So byatuleeteddwa okwekanga n'okutya nti ki ekiri mu kintu kino bwe bakala accident noma accident kuba esobola okubeerawo bagyinoonyerezeeko mu nkola entuufu naye kwegamba byonna ebibadde byabadde okwega bitweraliikiriza kyovola atwagale nti musooke muleke wano emmotoka tumala okufunira ddala ekituufu eti enkyuko y'amaanyi nnyo esisi yabadde y'amaanyi nnyo n'ennyumba yennyonyi yakankanye manye okubanga ennyumba ekubiddwa mu sisi emmotoka etomedde ekikondo kino nnyumba yonna n'egugumuka n'ekankana. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emidano Luke Owoyesigira agambye nti mmotoka eyo yakujjibwa mahaga Lord Mayor olwaleero kyokka n'agumya ab'omu maka ge nti ekyavuddeko akabenje kano baakukizuula. Mmotoka eno kyategeerekese nti no mwabaddemu abantu babiri omugoba waayo neyabadde ng'omusaabaze nga bategeerekesa amannya nga kwe kwabadde Kiweewa Fred ono ng'abadde omugoba waayo n'omukyala omulala Mariam. Kiweewa ye yabadde ddereeva yakwatiddwa poliisi yaffe Old Kampala okumubuuza kano n'akataano kabenje kano. Mmotoka ye yakoze accident nekyali ku scene era nga abanoonyereza baffe bagenzeeyo olunaku olwajjo okuba nti no beetegereza era nga bajja kwongera okwetegereza olunaku olwaleero okuzuulira ddala akabenje kano kavudde ku ki n'ekigendererwa kye ki wabeerawo ekigendererwa. Ebyo nga bikyali bityo ab'ebyokwerinda mu bendobendo ery'essebeyi bafunyemu ekyekango abadde omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu disitulikiti Kapcholwa bw'afiiridde mu kabenje ka mmotoka. Nathan Cherimo akabenje yakafunidde mu tawuni kansi Kapcholwa akawungeezi k'eggulo ssaawa ng'emu ng'akitegeerekese nti pikipiki kwe yabadde yatambulira era kwakolera emirimu gye bwe yatomedde omuti gw'amasannyalaze nga pikipiki eno ya poliisi era aludde ng'agikozesa. Omugenzi olunaku lw'eggulo yasiibye akwanaganya emirimu gya poliisi n'omuntu wa bulijjo era obweddayo omu kwe badde bakuwanaganya emisinde mu bunabyalo egyateekeddwa mu disitulikiti y'Ekweni n'ekigendererwa eky'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga nga gyateekeddwa ba Action Aid Uganda International. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya CP Fred Mark Chesang akasizza akabenje kano n'ategeeza nti omubiri gwa Cherimo gutwaliddwa mu ggwanika mu ddwaliro ly'e Kapcholwa okwekebejjebwa oluvannyuma gwa kutwalibwa guziikibwe. The man was from community policing around Womo ground Kapcholwa. Now as he was going home he knocked an electric pole and fell down and the man was unconscious, was rushed to Kapcholwa hospital where he was pronounced dead. We are still investigating. We have not yet established what could have caused that. The man has been good. He has been helping a lot in terms of policing. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omubaka wa paalamenti akiikirira nnyendo omukungwe Mathias Mpuuga Nsamba asabye bannaddiini bongere amaanyi mu kuwabula bannabyabufuzi ku ebitagenda bulungi mu ggwanga n'abakuutira baleme kuwuliriza abo abakuba ku nsolo bw'otto nga boogera ku by'obufuzi. Omusasi waffe Tom Sanyi Kayinja Kaltuvire ku ntono.
Owekitibwa Mathias Mpuuga Nsamba asabye abasaseredoti nti buli lwe balaba nga bannabyabufuzi beebuzaabuza bakwate ng'akazindaalo babagambeko n'agamba nti omuntu wafunira obusaseredoti aba asomye nnyo nti n'olwekyo tebatya okubuulira abantu ekituufu n'amazima wadde ng'abantu abamu tebaagala kubiwulira. Owekitibwa Mathias Mpuuga Nsamba bino abyogeredde ku mukolo ogw'ekijaguzo eky'emyaka 25 mu busaseredoti ekya Reverend Father Anthony Kakumba Mwanje, Cathedral Administrator wa Lutikko ye Kitovu, ekibadde Buyoga Kyanukuzi Parish mu District ya Lwengo. N'aloopera omusumba nti Father Kakumba ye musaseredoti atabeera mu ntengereze ng'abuulira abantu ne bwe biba bya bufuzi. Twali afuna busaseredoti nga kapere, naye obufuzi lwa kapere mwebali, kube kifaananyi nga kapere. Agamba bamanyi nti boogera ye abasigala ng'akola ki? Twali afuna busaseredoti ng'ebitabo bya Mungu ba. Aha, eno gye mulaba ye cream de la cream eya Catholic Church. Ekyo kye kibawa moral authority okwogera nga temulina gwomwego mutya. Mu kitambiro ky'emmisa omujaguzi akyakulembedde omwepiskopi w'essaza ly'e Masaka Bishop Silverus Jumba abadde omuyigiriza omukulu agambye nti obusaseredoti kirabo mu ekereziya kyakulokola myoyo n'agamba nti omusaseredoti akumaakuma abudaabuda n'okubagiza abantu ekitaffe mu kukkiriza era ekifaananyi ky'oli ali waggulu. Bishop Jumba atenderezza nnyo omujaguzi Father Kakumba obutemulugunyanga emirundi gyonna gyakyusiddwa okumujja mu kifo ekimu okumuzza mu parish endala wadde nga alese akozeeyo ebintu bingi. Omanyi bw'oba olesa n'oliire aganyiga osooka ne weebuzaabuza ewe nga nti n'atwalako mu mwanyi nga ziweese bwezi n'akomawo nanga nti olujja nteebereza nti gye bujja onja kuba mu nsawo 38 nkoze n'olujja lukyali yevira lumanyu lwa simenti namugambye omusajja olwanyi ennyumba y'abakulu ekadde ng'etunula enywedde agittaabiriza nero nayo bigikoze titutyataka tukkerezia gye twolekeza obwana. Amukwasizza obubaka obuvuddewo omutukuvu Paapa obumuyozaayoza. Ku lulwe omujaguza Father Kakumba yeebazizza nnyo abakulisitu baagambye nti be bawaniridde eddaala lya zaali nnyo okutuuka ku myaka 25 bw'atyo n'abasaba bongere okuwanirira eddaala yeeyongere okulinnya kyokka ne yeetondera baakosezza mu buweereza bwe bw'amazeemu emyaka 29 nga bwana mukulu. Biri kitambuze buzira, kitambuze n'amaanyi, kitambuze bumalirivu, eddaala tumulijjaako ngalo Mukama abayanga. Minisita w'ebyokwerinda Vincent Sempijja, mbaka wa Kalungu West Joseph Seungu, Meya wa Masaka City Florence Namayanja, RCC Ronald Katende Kinene, owessigali ya Nkulo, Omugirinya Dr. Stuart Musisi, saako ebikumi n'ebikumi by'abantu beetabye ku mukolo guno. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS wanebyoga mu Kyanukuzi Parish. Abatuuze b'Kayunga Bugerere beweze okuwanvuya ku maloboozi nga beekokkola ekitongole ky'amasannyalaze ekya UMEME olw'obubbi obukolebwa abakozi b'ekitongole ekyo. Basinzidde mu lukiiko omubadde okubaganya ebirowoozo ku mbeera etabanguse mu kibuga Kayunga ku by'amasannyalaze naddala ku bubbi bw'ebyuma by'amasannyalaze. Bannakayunga balumiriza abakozi ba UMEME abawalampa emiti gy'amasannyalaze ne babbayo zimmita n'okubba obuuma n'okubba obuuma buyite bu circuit breakers. Olwo n'ekitundu n'ekisigala nga mu kibululu buli lukedde nti era waliwo n'obukuusa ku miwendo gye babaguza amasannyalaze. Yuniti ekula sente mmeka? N'otola emitwalo ebiri n'okwayo kikumi, n'otola emitwalo esatu n'okwayo kikumi, bw'osasula emitwalo ebiri fedda akatangaza oteekwa kufuna yuniti mmeka? Naye mutumbidde mu masannyalaze nga tetwegera kiki kye tuggwa. Bajja ne bawalampa ebikondo byaffe ne babijjako bomita ne tusanga nga amasannyalaze tegaliiko. Oba oluusi obwe bamala obutwala bonga ba balina experience mu bintu byabwe bakuyunga ku direct kati ate nkera waalwo ne bajja ne batandika okugamba oba amasannyalaze gaffe naye okukuleka twagalayo emitwalo 20 oba 5. Abantu bano ba amasannyalaze bennyini kubanga n'abagazaamu be bano abakola mu masannyalaze n'abajja okugaggyamu kitegeeza bebo bennyini be beekolamu omulimu ne bajja ne bajjamu yatuddemu tubaguleko ogw'okubiri.
Choka mukwanukula akulira ekitongole ky'amasannyalaze mu district ye Kayunga eseza birungi. Asambaza ebyogerwa nti abakozi bamwe be batigomya abantu nga bababba mu ngeri emu n'alabula abantu abakyalemeddemu omuzo gw'okubbirira amasannyalaze nti amateeka gajja kubakolako. Eteeka lya kuluma baba paliyamenti bayise eteeka lyakwatibwa nga abba amasannyalaze ekibonerezo kyakolebwa nga kya myaka ekitasukka wansi wa 10 ng'oli mukomera singa oba bakukwala mu kkooti omusango ne gukusinga oba toyagala komera oba osasula fayini ya miliyoni 4 so mwegendereza okubba amasannyalaze embeera yatuse obe nga tumota amasannyalaze kulambuluka kati nsaba n'obuwombeefu obungi basooke balowooze ku nsonga ya mita nga tebanasooka kwongera kubunyisa amasannyalaze kubanga bano abaliwo balinze emyaka gigenda mwena tebalaba amasannyalaze kibaviiriddeko n'okugabba ate nga nafenga ekitongole ezikinyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara mchuzi mixi akanzali akazitoye mfazo nezifuno obuwoomi obusukulumu sako Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Singa ogula ekintu ku muntu atalina bwannannyini obeera oguza empewo nga munnamateeka Hakim Ssempagala bw'annyonnyola. Okusinziira ku kawaayiro namba 29 aketteeka erimanyiddwa nga The Sale of Goods and Supply of Services Act eryafulumizibwa mwaka gwa 2018 lirambika bulungi nti singa ogula ekintu ku muntu atalina bwannannyini ku kintu ekyo obanga talina lukusa lwa nannyini kukitunda oba oguze empewo era nga nannyini kintu ekyo omutuufu asobola okugenda mu mbuga z'amateeka n'akikuggyako wabula nga ggwe osobola okwekubira enduulu naawe mu kkooti n'oddizibwa ssente zo okuva omuntu oyo eyakuguza ekintu ekyo mu bumenyi bw'amateeka. Saabalabirizi w'ekkanisa y'aba Seventh Day eya Seventh Day Adventist wano mu Uganda omusumba Dr. Moses Makandi Mukika akubiriza abakkiriza mu kkanisa eno n'abantu kinnoomu okweggyamu obwasse mugayaavu mu nkola y'emirimu kisobozesa omulimu gwa Katonda okugenda mu maaso n'okulaakulanya ebitundu mwe bawangaalira. Okwogera bino yabadde yeetabye mu kusinza okwa ssabbiiti ku ssomero lya katika mu SDA Secondary School ew'obulenzi mu Bulabirizi w'ekkanisa y'aba Advent obwa North Buganda Field. Dr. Maka agamye nti kanisa okusobola okutuukiriza ekigendererwa kyayo mu nsi kyetaagisa abantu abakristaayo kubeera abakozi ennyo balyoke bafune ensimbi eziwagira n'okuvujjira omulimu gw'enjiri. Saabalabirizi wayogeredde ebyo ng'obulabirizi obwa North Buganda Field bakafuna abaweereza b'ebitongole abajja oluvannyuma lw'okufundikira olusirika olw'okubiri mwalondeddwa abakulembeze. Omulabirizi obwa North Buganda Field omusumba David Simwogerere akubiriza abaweereza banne okukolera awamu ate nga bakulembeza Katonda mu bulamu bwabwe. Ebyo nga biri bityo obulabirizi bwa Namirembe mu kkanisa ya Uganda olwaleero butuuza n'okutikkira abasumba musanvu mu kkanisa Lutikko ya St. Paul e Namirembe oluvannyuma lw'okutuukiriza ebyetaago byonna okuba abaweereza mu bulabirizi. Abagenda okutuuzibwa kuliko Reverend George Sinabulya, Reverend John Nkuubi, Reverend Godfrey Mahongi, saako Reverend Katon Kata Abraham ne Reverend Maxwell Sebugwao, gatako Reverend Samuel Sekubinga. Mu ngeri y'emu omulabirizi w'e Namirembe Bishop Wilberforce Kyolwalira
wa kusumu somu sumba Reverend Abraham Lubega Chisache kuchitibu echoba kanon mbulabizwe na mirembe songa naba wedezo kuli Reverend Canon Henry Segawa, the Reverend Canon Moses Banja ne Reverend Canon Rocky Sendegea abadde ne mirimu ejenja ulo kuchitabu echoba labizu na bo bakaka sibwa mbutongo le kumirimu ejo. Amaulida gebi ya mizanyo mumaulida gafaga cha basafama na kutusi wako modernity amajana agari mwe dekende omuli agati subi tangawizi ne vanilla wanywe dekachaika modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabalu wa mune pichipichi TVS HLX CC chukumi abiri mutano epakasa eraka chosomolo kujifuna kuchibanja mpola okuva mumogo eraje yune okuva muyuvraj Ebanda. Timu ye kwangi yompira ogwebigere oguzanyirwa mu musenyo gwa Beach Soccer ya Uganda Sand Cranes eyongedde okulinyisa omutindo mu nzannyo guno hakana ekwate kifo kya 32 mu nsi yonna. Ensi kazino zifulumiziddwa ekibiina ekiddukanya Beach Soccer mu nsi yonna era Uganda Sand Cranes erinnya okuva mu kifo ekyana mu mukaaga erinnya okuva ku kifo ekyana mu mukaaga kakano ya 32. Uganda Sand Cranes wanakusema singa Afrika kwate kifo kya kutano ateye kulembedde mu kitundu ekyovanjwa na masakati ga Afrika n'obubonero ebikumi bisatu mu kinana mbuna. Uganda Sand Cranes yasembayo okwetaba mu mpaka za Africa Cup of Nations Beach Soccer ezali mu Mozambique era yakwate kifo kya kutano ate mpaka neziwangulwa Senegal. Mwongeri emu mpaka za World Cup olwaleero timu ya Bungereza ya kumegana ne Senegal esawa zijja kuba nnya ez'ekiro. Songera kinabulo omukombi nabo France zuzumba ne Poland bibasoka osawa 12 akawungezi mu zabadde weggulo. Netherlands yawandudde mu America goal 3-1 ate Argentina ne wandula mu Australia ku goal 2-1 era bwetyo Netherlands babudachi ne Argentina beso zoluzanya lwa quarter finals banafe agencha lero kangamalize mbufunze. Polisi mukampa ne midya ne tandisa okunoonyereza ekitufu ekyavudde kakabenje de kabusa kagudde mahaga Lord Mayor wa Kampala Salongo Elias Lukwago mmotoka eya buyonjo buyakonye ekikomera neyita mu geeti yogayoga mu mulyango oguyingira mu nyumba ya Lord Mayor. Akulira oludda oluvuganya government mu parliament Mathias Mpuuga Nsamba akubirisa bannaddiini bongeremu amaanyi mu kwabula bannabyabufuzi kwe bitagenda bulungi mu ggwanga ate n'abakuutira baleme kuwuliriza oba okutiitiira nga babakuba ku nsolo bw'otto nti tebogera ku byabufuzi. Abatuuze be Kayunga Bugerere beyabeza okuwanvuya ku maloboozi nga beekokola ekitongole ky'amasannyalaze ekya Umeme olw'obubbi obukolebwa abakozi b'ekitongole ekyo kyennyini. Ge mawulire nkya leero mwebali nnyo okuwuliriza agundegunde masomoji.